Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya ne dobo zila shida dada. Gadona kolwa ilo nsemba tuseko program nyame. Eyo lwa ilo sakwela vila abantu aba commenting aba sharing aba kolabulichama nyaba wayo budewa mwe. Na muwawe Sharifa, Muganzi Eva, Juliet, Mukwano bambibe mukolabyo natu sima. Nsawa mukama batuwele chisinga. Mujje bambi mutuwulirize, mujje muzeemu abantu baffe amaanyi bambi mikwano, nsaba Mukama abatuwere ekisinga, mwennawe mujja muzeewo. Bannange, osanga si mwenna ndibadde leero sikola kubanga. Simanyi ndi omu ku abo abaviiriddwako abantu baabwe, naye kyonna kye kiri kijja kuggwa. Ok, eyo nga tuvuddeyo ka tugende mu bbaluwa yaffe ey'olwayo tuwulire munnaffe ate ye ky'agamba. Okulamusiza Madame Rashida amannya agange mpitibwa Margaret. Tuyina obuzibu bwe tusanga nze ne muganda wange kuba maama wange. Maama wange bamusuula eddalo. Tesimanyi gye lyava. Lye ndowooza nti mu kifo kye yali akoleramu gye lyava. Madame Rashida, fuwane wangulu kwe tuli si waffe nti waffe. Wabula muzira kisa yatuwaawo ennyumba. Tuba tubeera. Twali tubeera ziroobwe. Eziroobwe twagenda nga bapangisa. Mu kugenda nga abapangisa, nga taata wange yali alima. Kubanga ffe tuli beekabaale. Taata waffe yali alima nnembi ku kyalo. Taata waffe n'alumbibwa obulwadde obwamuluma bwe tutaamanya n'afa. Bwe yafa, obulwadde bwamulumira omwaka gumu kitundu. Twali tetusasula dandodi era ng'atubanja. Bannange mikwano, temwerabira Dr. Kizito akola ku ndwadde nnyingi amwetaaze ng'alina ekizibu ekimusumbuwa naddala obulwadde bwa mu lubuto, ayina pressure ebintu ng'ebyo. Bambi, tusobola okusobola okuggyako ezo essimu eziri wansi n'asobola okulaba nga tumukutuusaako. Taata waffe twamala muziika, omukyala yalina nnyini nnyumba. Yatutuuza n'atugamba mugenda kukola mutya kubanga nze ennyumba yange ngyetaaga. Wabula bawadde wiiki nnamba nga muggyemu ebintu byammwe nga mutambudde mugenze munoonyeewo okudda kubanga ennyumba yange emaze ebbanga ddene nga tesasulwa. Twabeddewo wiiki nnamba we yawera ne twongerako ekitundu nga tunoonyeewo okudda nga tetulabawo. Paka mama we yatugamba tukwate kkubo tugende mu kibuga. Manyi waliyo bazira kisa abagenda osobola okutuyamba. Tufune we tusula. Ate tufune n'omulimu. Twakola ekintu mama kye yagamba. Twakeera ku makya nnyo ne tutambula. Twatambula ne tuuka mu tawuni. Twatuuka 8:00. Twatambula mu bantu ab'enjawulo naye nga tebatuwuliriza. Twabagamba buli omu ne tumugamba tulina ebizibu bwe biti naye nga batulaba ng'abafere. Paka we twafuna muzira kisa omu yatuyamba n'atugamba nnyina ennyumba yange eri wankulukuku. Naye we mba temulina mpisa mbi kangi batwaleko mugirabe. Nze nzijjayo ennaku ezimu naye nange mbeera awo mbeera kitebi n'ennyumba yange yali maama wange. Naavaamu nalyodde sinagifunira mpangisa. Naye ebbanga lyange we linaatuuka lye njagala ogikozesa mujja givaamu ngikozesa byennyini ogikozesa. Twawuliriza kubanga neolina oyanitugambe wiiki emu gye ŋŋenda obbasuza. Twali tuwuliriza era nga tusanyuka nnyo nga tulina essuubi nti tusobola okukola ne tufuna ennyumba gye tupangisa. Omukyala yatwagala. Omukyala yantwalanga muwala we. Omukyala yayagala maama wange ng'amutwalanga sisita we bambi. N'atuuka n'amufunira omulimu mu katale. N'amugamba tunda ennyaanya, tunda entula, ebintu ebigwa mwerekowa. N'amuwa ne kapito gy'alina okukozesa. N'amusasulira ekifo n'amuwa kapito. Maama wange yakola mu katale embeera yakyuka. Maama wange yanyumira obulamu. Maama wange yayambala ku ngatto gye twali tetusuubira nti tulijyambala. Ffe engatto twayambalanga bitungirire ate nga tulonze bironde
oba muzira kisa ozito. Naye obuzibu bwe buli mukwano. Mama wange akoze mukatale emyaka ebiri. Ne mama wange ku budde buno we njogera bamusole eddalu. Tesimanyi ani yali musuula. Ne tutamanyi waakutandikira. Mama wange ayagala kututta busi. Mama wange yali agubaga agambye nti nno nfunye ewange. Nfunye we nsobola okwebaka. Mama wange teyebaka. Okuggyako okweyambula. Okulya emmere ya kasasiro. Omukyala eyali atuwadde obudamu bambi ajjanjabye akooye. Naye obulwadde bamugamba tebamumanyi gye buva. Bamugamba nti buva mu katale. Oli ne bamugamba mama ye yabusindika. Oli ne bamugamba nti ate bwava gye twava ebintu ebitakwatagana. Kwe kuddukira gye muli mumpe ku magezi mikwano nkoze ntya. Ndabe nga ntasa mama wange. Embeera gyalimu enzibu ennyo. Kubanga ne we tuli wano, tetumanyi kyakuzzaako. Tetulina kye tulowooza kubanga maama waffe yali alina essuubi ddene. Omulimu gwa maama wange mbadde nzakyagukola. Naye kati maama wange obulwadde waba yabufunira mu katale, nze tebugenda kunkwata. Kwe kujja gye muli bambi, mumpe ku magezi. Nkoze ntya? Sigadde nze Margaret. Nga mbeera wankulukuku. Bannange mikwano, temwirabira Dr. Kizito akola ku ndwadde nnyingi amwetaaze ng'alina ekizibu ekimusumbuwa naddala obulwadde bwa mu lubuto, ayina pressure ebintu ng'ebyo bambi. Tusobola okusobola okujja kozesa essimu eziri wansi n'asobola okulaba nga tumukutuusaako.